olwaleero njagala nkuyigirize okusabira mu byawandiikibwa n'okukozesa Matayo 6:9 okubaako by'olangirira n'obiraba nga bituukirira mu bulamu obwo. Njagala ogoberera essaala eno naawe oyige okusabira mu byawandiikibwa era okukoowoola Katonda n'ayanukula mu kiseera ekituufu. Kati njagala tugende ffenna bw'oba otandika okusaba, somako ku Matayo 6:9 olabe engeri Yesu gye yatuyigirizaamu okusaba. Nkulu nnyo, egamba nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe. Kati awo waliwo full stop, olina okusooka n'owummula n'otandika okwowoola ebintu ebitambulira mu ekyo kyokka ky'ova okwogera. Taata Kabaka wa Bakabaka, tukwebaza kubanga oli waggulu, oli wa kisa gye tuli, oli wa mukwano gye tuli. Katondange Taata Kabaka wa Bakabaka, tuyimiridde olwaleero mu Genesis chapter 8 verse 20. Ekyoto ekyasooka okukolebwa gye kyali. Kabaka wa Bakabaka, naffe otandika ekyoto naffe. Tuyimirira mu Genesis 7:22. Ewali seasons ezasookera ddala okukolebwa ng'otandika ne Noa Mukama. Naffe tulangirira Mukama kitange Katondange nti seasons zaffe ez'okukaaba ziweddewo. Mukama Kabaka wa Bakabaka, amakya ga leero nangirira Abagalatiya 6:7 ery'obulamu bwange. Bayibuli egamba Mukama kitange Katondange nti gwe tosekererwa, buli muntu akungula ky'aba asize Mukama. Kati olwaleero nsiga kusaba, olwaleero nsiga kuweereza, olwaleero nsiga kusinza, olwaleero nsiga okunoonya Mukama Katondange kitange Mukama. Togenda kusekererwa mu bulamu bwange Mukama. Nangiridde Revelations chapter 5 verse 11 eri obulamu bwange Mukama. Oyina ebyakutwala ku musalaba Mukama. Wafiirira nze mbere n'obugagga, wafiirira nze mbere n'amaanyi, wafiirira nze mbere n'omukisa Mukama. Taata Kabaka wa Bakabaka, omukisa ogwo ogutwala mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Nangiridde Jeremiah 29:11. Oh my God, eri obulamu bwange Mukama Katondange, there shall not be anything that will stand in my way. Era nzikiriza Mukama kitange obwobugagga bw'otusuubiza okutuwa, otusuubiza pulaani nungi ez'okutukulaakulanya. Leka Mukama kitange Katondange kimbeeko wiiki eno Katonda wa Bakatonda. Mukama byonna ebinnumba, nangiridde Luka 10:19, otuwadde amaanyi ag'okulinnya ku njaba ez'obusagwa ne zitabaako kabi kezitukola. Eyo Luka 10 njirangirira ku baana bange, njirangirira ku mulimu gwange, njirangirira ku byenkola byonna. Nkuyita Mukama kitange Katondange weegulumize, Katonda wa Bakatonda, okole ebyekisa. Luka 10:10 Mukama Katondange kitange njiyita mu buli kintu kyonna.